Abooluganda lwa Francis Luhamya Nkaka eyattibwa mu ttemu ly'ebijambiya nga bakulembeddwamu ssentebe wa Kanakulya zooni batuuse ku ofiisi ya RDC Herman Ssentongo ne bakandaliira okumala ekiseera nga tebalaba ku poliisi. Kino kijja Ssebuguze mu mbeera n'atabukira DPC Peter Twala amubuulira ekiddako. Bwe batyo badde batugamba munireko State Anthony, badde njogera ne DPC. DPC Twala ku lukomo lw'essimu bano abategeezezza ng'ebyava mu ssayi byakomawo era n'abalagira mu ofiisi ya CID Juliet Akolo nti gye bikuumibwa, wabula bano ne bamutegeeza nti gye basoose naye n'abasindika wa RDC. Yagaanye agambye malagenda wa State Anthony bw'agambye ne RDC. Agambye RDC kino kiri ku record nti mala kulaba State Anthony aliokanzikirize mbaweri zati. Wano ssentebe Ssebuguze akubidde RDC Ssentongo essimu gye babadde basindikiddwa n'amulaga obulumi abooluganda bwe bayitamu okuva lwe bava ekisolo nga n'okutuuka kati tebafunanga bwenkanya. Owooluganda lw'omugenzi nga ye Mufuti Mukiza Bizera atubulidde ebbanga lye bamaze mu Lwengo kati emyezi esatu okuva lwe bava ekisolo. Waliwo okugugula n'okungi. Batuyisa abayaye, twagala kubba mulambo, tubabuulire ekituufu, tubalaga enanga muntu, fe omuntu gwe tunonya alikunanga muntu. Tugijeye wakiyama n'ekiyamanaga nti omuntu gwe naziika y'ono. Oluvannyuma ga hamugituwe, tugibawadde, tumutwala mbaha, mutuwa omusaayi, omusaayi nagwo tugubawadde. Ati kakati nagwo gukomyewo, mbaha. Ono asabye akulira akakiiko akalwanyisa obulyake mu maka g'obwa pulezidenti Kano Edith Nakalema aveeyo ayingire mu nsonga zino. Nze we nsabira omukulu akulira ekitongole ekyobulyi bw'enguzi dalubanga afande Nakalema abaayo ajje atuyambe ku poliisi eyembirizi akukunulireyo bano abantu bano abeeyita b'amateeka. Ye ssentebe Ssebuguze alajanidde gavumenti emuddukirire n'obuyambi bwaliisa abantu bano kuba tewakyali kye balya. Era gavumenti esinga ebadde erina ekisa yandinziirukiridde okuyamba abantu baayo nga nze chairman LC1 ku mitwalo 12 gy'enfuna omwezi tekisobola kulabirira bantu ba. Badde bakyemulugunya baziretedde DPC Peter Twala ne bafuna akamwenyumwenyo nti oboolyawo azze kubawa byava musaayi wabula bayiseeko buyisi awatali kubanyega yadde. Ssentebe wa LC5 Ibrahim Kitatta yennyamidde olw'abantu abali amabugo g'abooluganda obukadde 10. District yakunganya babudamu olwedde bakamba bugo president ge yabawa tebagafunanga ate n'omuntu omufu waabwe bamubamwe kale bagamba mabugo twagakozesa niyo muntu wa muwuyo ne kati omuntu omulyaza amanyiza ku mabugo omulyaza amanyiza ni ku mufuwe ndoza ngate abaweereza mu government tulina okubeera muno n'ensa n'obuntu. Abooluganda bano bagibwako omusayi okukebera ndagabutonde nga 14 omwezi oguwedde nga n'okutuusa kati ebyavamu tebibaweebwanga. Florence Tumupende yakusakidde eggulire lino.